omusango guno gwawabirwa Loodi Meeya Ssaalongo Erias Lukwago nga yawabira akakiiko ak'ebyokulonda akakulirwa omulamuzi Simon Byabakama nga abalala okuyimiriza kampeyini mu Kampala n'ebitundu ebirala olw'obulwadde bwa COVID-19 okweyongerayo. Lukwago nga lina bannamateeka abalala banyonyodde ensonga eyabaleetesa mu kkooti. Lukwago ne bannamateeka abalala bagamba nti okuyimiriza kampeyini kulinnyira ddembe ly'abantu nga kikosa abalonzi n'abeesimbyewo ku nfuga ey'amateeka ne demokulasiya ekimyansi mateeka obw'eggwanga. Bongeddeko nti akakiiko ak'ebyokulonda akateeka akalulu ne kampeyini nga bakimanyi bulungi nti obulwadde bwe buli nga kino tekigudde bugwemu. The provision is permissive. It allows campaigns. And it is nowhere by any stretch of imagination. It confers powers on the chairperson of the electoral commission to prohibit campaigns in absolute terms. Lukwago asize n'abuuza omulamuzi nti akakiiko k'ebyokulonda minisitule y'ebyokulonda ne gavumenti bwe balaba ng'eggwanga liggwa olw'obulwadde bwa COVID-19 lwaki akaseera akakazigizigi tekalangirirwa mu ggwanga. There's no way Justice Byabakama is given powers under the law to issue the same. Oludda lw'akakiiko k'ebyokulonda nga lukulembeddwamu munnamateeka waabwe Eric Sabit basabye kkooti okuva omusango guno kubanga wa kibogwe nnyo. As far as it contravenes and offends Article 61, 1F, 64, 14. Omulamuzi Musa Sekana w'asinzidde ategeeza nga buwadde olwa mukaaga omwezi ogwa January ng'olwo lw'agenda okuwerako ensala ye. Josephine Hussein Ssenfuma yakusakidde Gulen lwa Bukedde TV.